suna nego eskaliwa agi anyumiza guwako na alongo oyeno ya lian nga inane ne uvoise tamgamba usia kujia wanotu kakugeti yonku vile mkugulile nga asura muka flat manya kawa ani msugundi Grace nga kondoza kumpeo na mugamba ramukaga eyo shoji ya kora ambye chilo kuromukaga wachaji kora kala kora ya kumacho nga mugamba oja kujanja kugulida ja kumkubira kugulide oyo nga yaika ya hila dara mengalo na kuomba so Grace kani yes tetubanga omala Grace tomo wama utomolala I tell your best car and you can after that period we are finished more talking about my auntie and we are in between 2021 up to 2024 and I'm a period there you want to hear now that then guy you can know your money again that can be so man away wallahi I am kuburi mana wa Grace Khan why umkuba neda mwamanyi lwaki walwo kya Grace Khan biya kabira mu nawo zao olokuba ense kumanyi obera ku kuma TV kuki by then suna yakola full dose na biki naye nga iyo mukuru yaliya echo chandi sure 100% na mwereza ne nudes Yeah, never end the assassin. Oh, Grace Khan, I'm not up. Hey, I'm singing. I'm singing audio. Wait, Grace Khan, I'm singing. There, I'm singing. I'm not singing. I'm singing. I'm singing. I'm singing. I'm singing. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kukweka wakile mbalala kapala gani elanza kwa mkugamba kwa mpaja namukuta maya namukuta kwa hali ya mbumanyiko hizi atee mkuwaza mbumanyisha shikezo kulaba ni uduzaba jago ni mwana mbumanyisha yete zee na mramne nga tofu na appetite ndo kubira na veranga noyo mtaja mnyumba nga sokola no kuku atako nga mbambu ili andagala mkubo uji ngolo mkubo wajitira wajenze msimi yomu ndu nga toina lukusa nino kuchibu uza toina po uchibu uza nga kutungu kukutira eri direct mode olabi ezoli tofanyi olabi enaba kusinga ngo gamba maeze yubudi ndako ziri wazi walaba munga za kabino ogamba hey unansinze awelamba ya ze kastani na chima yanzi mwana zikabu neza nambwa ya wazida bako neza nambwa ya wazida bako wazida bako yu
nenga atendo zesonga lachi nalwao nokumanya namba ayo ntibe yangano yo msajja kubanga batexinga nyo mu Luganda atenzo kusoma kwa ngu Luganda si kulunji nyo kasinde kachenarira okubanga messages ngazira banga singa zalinga mu Luzungu singa nabamanya buchali Njika tize problemi ya inga simani kusoma bulungi Luganda Katingeri mubiemba sitege denze nga screenshot nga nenze nsindi kila nembi diriti nga ngenda nembu uzomu Soko mbuli leno message gamba chikuwanga nzo Luganda kanayo kuruso marutalo lwelele Ugeno kuli ya muzi nakupenda sana ziti lini Si? Natukiriza Chance ya mbi badi chance era nezita yo nefuna yorubuta era ni kumpi lugenda mu miezi etano lulinga mwena kitundu oyina olubuto kati lwe wajjayo eri mu kumaliriza abaana iye kati netubeerawo kale kati olwatuuka ne mugamba nkubuulire ngoyiseewo omwezi nga siraba ne ngula ka strip ne mu famasi ne nekebera naye ngamba okimanyi kiri bwe kiti ne bwe kiti nangamba era bikinza ate nze biki kale nayomba nanenya akunenya obuteekuma kati z'ensonga tetulina zimaliza naye ze naye nakozesa mu emergency fund naye subira tebwakola banga naita mkwa saporo kati netuwa gira wa mwezi nga kumuka tefisera wa yatu uka nga takia kuata na simu yangi whatsapp ya mbroki nga kati ekize mkwe simu waise wa wiksi nga biri ya mkwe simu na ngamba nga rudi nga kene njikuata na ngamba kubuli njagala kusaba kintu kimu obere mukaka mu byonna byonna owulira sagala bikuwawaze oba si bituufu nze nina akantu kange kembala okitegeete nga bwatyo nze nina ekintu kyange kyempisaawo byonna byonna owulira sagala bifeeko ate tebikuwawaza mato nemugamba kati ate nze omuntu gwe soogera naye nemugamba nze byonna byesonyiwa nemugamba ebiki ebyo byo bikwatagana ku nze oba bwa nemugamba nze okuvedda nakugamba ebintu ebyo tumaze nemugamba emyaka gyonna gye tumaze kati tuli myaka munaana ne munaana ku musanvu awo nze nga kumi na bumu nga 25 genda kujuza emyaka 3 mu 2 amba abalongo abalongo abarongo ba myaka ebiri kati bajiweza mu gwa kutaano kati lwaki ovuddeyo kati okuvaayo okwogera justinze njagala justin njagadde okwogera munawe ng'omuntu okitegedde saala nze byamawulire saagala lyaki kale ekisinza okunzijjayo bwe okugamba okubeerawo kale omuntu nga takuyamba kati nze ekyemmadde njagala kubanga zolidde ne bwenkuba essimu yange tagikwata yasinga gwe omukubireku omugamba omuntu bwati ne bwati biki ebyo ebintu ng'ebibwa ebiti teyagala tuli ku recording mufana recording mbadde sijagala yo mbadde sijagala atula mu kamera Nagala mukwano. Ate eddoboozi lyo? Eddoboozi tusooke. Eddoboozi tusooke liteekayo ne tateeka ne tukozesa eddoboozi lyokka. Aha. Amanya eddoboozi. Amanya kamera nedda. Okay. Amanya kasita tukwogedde. Iye. Kati gwe ky'oyagala ekikujja esaawa zino omuntu ayinza okugamba oba munambwa ayo yakupisa episode gye. Nedda simumanyi nakumumanya ate n'ebyo. Abirabye ebyo nebyo just nsula bye yankubira na ngamba bono obo ina byowulidde tokola ki byakubira atakuwa buyambi ate iye
yankubira nara oba ina byawulidde okolotya nangamba tebikuwa waza mato biki biki obanga lowooza nange biki emugamba nzi munange emugamba kati ate omuntu gwotakubira simu omuntu wanyiga noozirambe okubaka nfunye obuto tondabira emugamba kati ate biki nemugamba nze munange ebintu ebyo sibyendiko nemugamba ate nze siri muntu w'amawulire muntu w'amawulire siri muntu wakubeera awo mbu ate mbugundi biki nemugamba era emyaka egyo na gyomaze wali obuddeku omuntu agamba akugamba oba namugambako tuweyagala mbunedda n'ekitundu kyennyini wembeera oledde tebakimanyi era n'abaana abo tofuna buyambi bwonna yadde sina tewali kati maama oyo azze munategeera nti oli lubuto maama oyo ekyali mukwesa ekirungi sibeera naye sibeera naye kati oli mukwerabirira wekka wayinza n'okuzirika mukwerabirira nzeka so kati eddoboozi yo tujja dditeekayo eddoboozi yo nebwoliteekayo kubanga neezo ennaku namugamba waliwo dadi wange abeereye South Africa dadi wange abeereye South nemugamba abaana bano Waganda balabira Waganda okukola bekimu ekisoboka naye ngenda bakwata mbatwale ewa dadi wange South naye bwenaabatwala tovangayo n'omumanja mwana yadde n'omu yadde kino ebalikula ngenda bagamba taata waabwe yakola ki yafa ngenda bagamba yafa ate nawe lwaki okola ebyo biki biki lwaki olina omutima ogulo ngamba kati oyagala nkukolere ki bambi kati wona omala ozzaala toddeyo kumaliriza baana bano sisobola bano bo si balongo totagenda kusikaani basami sinakola sikaani naye kusinziira kale nze nali sibambi simusubira bwe nti kubanga ye muntu wagendangewuwe olugi ne lubeera openi nga takukwese mu bantu olugi ne lubeera openi n'omugamba tugalewo olugi bikibiki nagamba nze wange sirina muntu ajjawo ng'oyinza kubeera naye tosakubira mbu oba yogera n'abakazi biki naye nze gwe nali nze nga amanyi nali manyi ono tina waliwo ono nangu nze tina oba kati ali ku radio fo tina mumanyi mukwano gwange obiye gwe nali manyi kubanga neeyo nga bakyali eyira ku radio obutuna nga nkimanyi beeyagala naye kati manange ntidde naye nga okuva edda nze nga amwekengera bwe nena musinkana amala namufubuta ngaayomba nga ngaya n'obustrip bwange nze ngamala ngenda mufamasi nebugula ngaamala mufubuta kubanga nga amwekengera naye kati bino byampulidde bannange mpulira bintiisiza naye lwaka n'omuwulire ogwasembayo anti wewe wa stress oli lubuto kati ate soka ozaale wakuba n'omulundi ogwasembayo era mu gwokusatu era namukebera pozi kati olubuto alufuna mu gwakusatu olubuto alufuna mu gwokusatu omu kati 2 nefuna olubuto kati bwenafuna olubuto kale netubeeramu awo okwekyanga nabeeramu awo okwekyanga nange nemuleka nengamba kayekyangira kino anti kati ngawoza simanyi ntugyemu biki biki ebintu kebyo bwe biti nemugamba nemugamba nze amazima gayo sisaba kugyamu olubuto kubanga sibimanya ti newefe sibiwulirangako nemugamba sisobola kati nabeerawo nga tetwewuliza kati mba nage nensirika nemuleka nentuuka ekiseera nga ngenda mu ddwaliro kubanga nazaalira Kampala Hospital nemukubira essimu nga ndi mu ddwaliro nagaana ogikwata kati nankawo nensirika kati wakana baba bawezezaamu emyezi ng'ebiri awo natandika okunoya nga nkubira amasimu wazaala baana mwana ki nazaala babiri balenzi wazaala balongo kati ngabikwanamanyago angamunyanga mbadde saagala nnyo kale tugaleke nga gali private so si egootya wembalala nze nange ndi munyankole okuba twakulira muno
bazadde baffe bazimba bwe mnyonyo ye nebize ndi bwe lukunjiri ebisone baita kebisone kukunjiri we wali ebijja byaffe naffe tukulidde wane munyonyo awo kati nitwamala nakubira esimu namugamba nze nangamba kiwazaala nangamba nambuuza abaana bali batya mugamba abaana gye bali nangamba njagala kujjayo ne sisita wange eriita bikiki mbalabe nemugamba nkubuulire naye wakakiraga tekijja kusoboka olwo mami wange nga yatabuka nnyo nangamba abantu abo baagaza ki obobeera mu budde biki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 bik
oyagala tukole program gwe gakyetagisa kusooka kujja eno ewaffe tukole program abaana bayingireko ewaabwe mukole ebyammwe ng'ebyabaganda ng'emikolo bwe gitambula atisi tugikole mu private nga teri bategedde ne mugamba kubanga nange saagala nnyo ebintu bino okumanyika nangamba ate biki nze manya ate nze obafuwala biki biki emugamba ffe tulina emmotoka ffe ebyaffe byonna tujja kukola ki tujja byekolerako kati ye nandaga mbu agaanye nze nange kyanakola nentwala abaana ebukalango ne babusabasabira nengerako ekyowa mirembe bafaaza n'abafaaza bene eminyonyo bennyini abaana nembateeka mu ddiini ye ngaso nabateeka mu ddiini nabeera ngaabeera nkubira njagakulaba abaana kati ate nenyamba kati ate ono atafudde eyo eyekyanga n'okwekyanga abaana biki kati enaku ezo ogwokusatu muno ngaalemalako amasimu nankubira amasimu kati bwankubira amasimu nga tusisinkana etwasisinkana ngamba njaga twogere ku nsonga z'abaana nange nemusisinkana saali mubi eja nampiikinga ku mulimu netugenda twamitingireyo nga okola mulimu ki nze omulimu gwenkola nyina hoseero olina ki na hoseero hoseero etunda abino ebintu ebya bulijjo ye emugendayo n'omulaba kati emulabagangamba biki bikinsaba kunsonyiwa abaana njagala bagire netukolaku intimenti nga bwe waŋŋamba njagala abaana tubatwale kati olwamala tutakolaku intimenti nga yali ya mugwa kusatu nga asatu yatuuka nga nkuba esimu ng'atandika kundi mufuluju biki amaana nga awo nenyiiga kati gwe nanyiiga era n'addamu n'mpita ngaera tusisinkane kati bwetwasisinkana ate ye yadda mu birala kulo teyabyogerako nakubyogerako kibyabaana atenga yakwise kukwogera ku byabaana eye teyabyogerako wayogera ku ki era netudde mudala nga bwnga bwebimanyi addamu nebagumana butu era bwebityo era netubeerako ffenna era nga nze nina nekiri nga nina nga mpulira nga abantu bagamba simanyi oba ozadde abalongo simanyi biki biki nina obamala mbu olina obamala ate mbu nanyini baana bakuzaddeko olina okusooka okwebaka naye nga tonakola ki noyagala otukirize nnono